abasaba nti tuterezeemu mwaba kuba tooche. Lwaki nkyogera bwentyo? Ebbanga eryo lyonna mwamala nga muli kati bwe twava ku bintu bya mpuuga, mwamala mu obudde obusinga nga muli ku kyannambooza kyemukuba. Mu budde obwo waliwo ekintu ky'emmwanyi. Nga ffenna bannayuganda tuli ku mulamwa gw'emmwanyi, bannange mmwanyi. Mwe mwali mukola kimu, kukuba nnamboze olw'eyo statement. Ekyo kyali kirina kye kitugattako ng'abenkyukakyuka, oba kyali kitegeeza kye? Bwe baavaayo kanzire ku mwami zaake, eyo nvuddeyo. Mwami zaake bwe yagenda mu Parliament n'akubwa, nga ddala muli bankyukakyuka temulina gwe mukolera. Kyali kigwana okuselebuletinga okulaga ensobi ze, oba twali tulina kuyimirira naye mu kaseera ako, kuba kye yali akola kyali kigasa ffe abannuupu. Ekirala ne muyongerako ensonga nga mugamba nti mumukuba olw'okuba yagambye nti agenda tulwanirira. Mwami bwe bamukolera omukolo, baali bamukulisaayo mu ddwaliro. Era mu mukolo ogwo yali akyali, nze ntegeere yange ngamba nti yali mutuufu okulaga abantu nti wadde nakubiddwa, naye nkyasobola okulwana olw'ensi yange. Ng'omuntu akyayimiridde ku ekyo wadde yakubiddwa, yavaayo n'agamba, bannange nkyaliyo. Era bwaba yabagamba nti mundabiranga ddala nga bwe mukigamba, yali abakakasa nti wadde nakubiddwa, naye nkyalina amaanyi agayimirirawo ku lw'ensi yange Uganda, era nkyalwana. Bantu mwe ebbanga ddene nga mugamba lwaki bagenda mu Paliyamenti, lwaki tebagenda ne balwana? Mwe abakuba tooki, mulinawo akafo we mwali mukuŋŋaanyiriza abantu bammwe abaali bagenda okulwana? Zaake n'abasanga n'abagamba nti nedda temugenda, nze kaŋŋende nwane. Tekyaliwo, wabula mwe buli kaseera muliwo kuba tooki. Onkoze bubi, ogenda komawo. Muliwo buli kaseera okuba tooki nga mulaga ensobi ezo. Kakati bwe tubanga mu kaseera kano nga twetaaga Unite, kale sebwe oyogera lukwago kwoyo bagonze kwago swahili tendera kwago sakalo kusonga za mpoga zo gabye mbu chatu za mke mabega ate kati kan kutegeze ndi chatu ongera mileage ya amani bana basaje betuliko betu bana basaje betuliko betu betu besawe ni betu agalo kujja mu buyinza abasajja gubamanye mizanja bajisanya within opposition kati president tetuba kuvayo bakuba mu mpuga gundi eno tochi president tetuba kuvayo kuba mu mpuga gamba mpuga anti una muomozi baba sija bali bagenda kuvayo babye mpuga baba gamba kino we kite kitibi na cha kitegera ko na kino kya kola. That would be a very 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 big statement. Nze siri mukunenya nti lwaki mpuga yavayo, ensonga eno ebadde ku kibuuzo kyembuziza ku statement ya Nnamboze. Okutegeeza nti ekintu kyebakola ekyo kyennyini kyatwongera mileage, si kyatukendeza maanyi, kyatwongeza mileage nti nuku yo kibiina kiri straight. In case bakukwatira mu atutte mawulire wa mukama waabwe mumuleke. In case bakukwatira mu nsobi bajja kwabya. So kati n'abalala bonna baali balina kyebategese okukola, nabo bendo basikamu kemabiga ne bagamba olaba bakutte ku mpuga kati nze okitegeera. It was a very big mileage on Nuupu. Sitekira ekyo kyatukendeza nako yadde kyemba mumanya. Kale sebo tweyanziza kakati nga ngenda kweyongerayo ku nsonga ya Namugga. Waliwo platforms waneeno nze zensuubira, kubanga bayidawo okuddako emabega baasooka waneeno nga babeera bagamba nga bavuga ekintu ekigamba ababaka abaludde mu Paliyamenti muveeyo, ababaka abaludde mu Paliyamenti muveeyo tuteekeyo abapya. Bwe baalaba nga abantu bannayuganda balaba ng'eyo si y'ensonga enkulu, baatandika kunokola bu mistakes obutono okubuzimbirako basobole okubirako ababaka. Honorable Zaake baba bamutegekera omukolo n'avaayo n'agamba nti banaye nkyalwana, sisuubira nti yakola nsobi, kuba ffenna ab'enkyukakyuka pulezidenti waffe tukkiriza nti ali mu kutulwanirira ffe abannayuganda. Webula takutte mundu, tagenze kukubo nti alwana. Webula ebigambo byayogera ngayo agatta ku nsi Uganda biraga nti ali mu kulwana. Kati ne mwami Zaake bwaba yakola statement n'agamba nti nkyayimiridde nkyalwana, nsisuubira nti ogwo gwali musango gwe yakola. Okitegeera? Honorable Namugga yagenda n'asimisa amazzi
nasala omuwati natema empenda ez'okufunira abantu baba mulonda amazzi. Abantu abo bennyini babeera bakuba wanene omukyalo nga bagamba akolera Museveni akola aleetera atya abantu amazzi, si yalina okuwa abantu amazzi. Naye nga mu nkola ey'obuntu ng'abantu b'okyalo abantu abaakulonda ne bakuba obwesige banywa n'ente banywa mu bidiba, omubaka bw'abafunira amazzi abantu banywa amazzi amalungi olwo aba akolera Museveni. Era oli avuddeyo n'agamba nti tatawazaako okuwa abakyala b'embuto ssente, ekyo yakola nsobi abagulirira. Omukyala olinga atugamba nti omukyala waakiri afiire mu ssanya akaakalulu oyo omuntu tumuwone naye nga tebamuyambye kufuna bujjanjabi. Mulekere okwesigama ku busongo obutono n'okulowooza nti kirabika waliwo abantu abaagala ebifo ebirimu ababaka abo bye muli mu kuyimirirako olwaleero nga mukuba ababaka, wabula nga mwerimbika mu busonga obutono. Mutandise otulowoozesa nti waliyo abaagala ekifo kya Nambooze, waliwo ekifo abaagala ekifo kya Zaake nga kye kibaleetera olwaleero okuyimirira ne mutandika obbakuba. Mwatandise okukola statement yegamba. Kale sebo. Mwatandise okukola statement yegamba nti pulezidenti asobola obeerawo yekka nga talina mubaka. Sikunenya lwa ndowoozayo, naye bw'aba asobola obeerawo yekka lwaki yagenze n'alaga abantu b'ekisolo omuntu gwe balina okulonda? Kitegeeza ababaka abeetaaga nga nabo bwe bamwetaaga. Mmaliriza ngamba ntya nti baganda baffe, kino kye muli mukola okukuba abantu abaliraanye pulezidenti, okubatyoboola, okubamalamu ensa nga mwesigama ku busongo obutonotono, naye nga waliwo ababaka abatayogera, waliwo ababaka abatalina kye bakoze, bo temulina kye muboogerako wabula mukuba bano abali active. Baganda baffe mwetereze, mumanyani gwe mukolera bwe tuba nga tuli bankyukakyuka. Neeyanziza nnyo mwami Katongole, neeyanze. Seka Kalim. Wanisebo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndiyo mganda wange. Ndiyo, niko gamba tya mganda. Yenda babyola ba. Ange mbira banna yo ali kuweleza. Yesebo. Nkuwe kitibwa. Oli musajja owensa. Oli musajja ayagala ensi yo. Oli musajja asobola mu mbeera eno ogamba nti Katongole wano okoze bubi. Katongole bwe mba ndaba kubanga Kalimu mu myaka gyo, yes, waliwo omuntu gw'osobola okubeera naye wakaawo oba mu kampani naye omuntu omumanyi wankwe ayina byakola naye ng'olina kyomwetaagako, yes, naye omuntu ono nja kufuna we mukomya naye olw'ekirungi, yes, kino kyakola katumukimukozese n'ebiri ebyama ebirala tajja kubifuna. Ebigenda maaso nnaku 3-4-5 biraba mbaka zaake alumbibwa ateekebwa mu ttaka, okuddamu okuzimba zaake nebyakoze kinabeera kyangu. Mubaka ki njagala otuwe bangi bannaffe ffenna obalage tuyinza tutya okunenya omukulembeze, tuyinza tutya? Nsebo nkwata omutindaalo. Kale muganda we walikumba muzina kakati nze ndaba byonna ebigenda mu maaso muganda wange, era nange ndimu ennyamivu nnyo ne bino ebigenda mu maaso. Nze ndowooza tuyina ebizibu bino okusinga okudda ku babaka ate okuba ababaka. Tuyina ebizibu bingi kati era obamuganiddwa ogende ewa Nakasongola akalulu eri bakabbye. Naye okuba ababaka baffe sisuubira nti ensonga enkulu eyina okukolebwa essaawa eno, ate ovuwiki ababaka abali akitiivu abagezaako okulaga nti nno bakola. Kuba omukulembeze yatugamba tubalabire ku bikolwa byabwe. Omubaka gye buva gye bukoma ng'akyali mu mulayini entuufu ng'akyaweereza abantu tannagenda against the bituyina kukola. Nze ŋŋamba bw'aba asobezza teri muntu ali perfect mu nsi, munenyeeko nga ebaga nti obakuba ttooki, naye ate tekifuuka kya lubeerera kubeera ku kintu ekyo, kufuuka luyimba, kuba mubaka muza wansi. Nze zaake kati nga zaake okuvuula omudde wanu abadde royal president akubiddwa emiggo, wona president wabeera abeerawo, twegamba tuteeke tujaji ebirungi n'ebibi. Omuntu akoze ebirungi bannange tubasiimekokko. Kati omubaka nga zaake bana agezezaako okubeera royo, atekamu agezezaako okubeera royo eripate. So nze ŋŋamba weba waso, weba kasobi konna akaliwo
mumunenye ne tugende mu masa tuleme kudda ku kintu ekimu kumukuba mukuba ate kumujjawo wali ababaka abasirikanga katwala bakaberuwere eyo baddagwa te bakyayo batachanyira ku mideko na lebo comfort nkwagala nyo mama nga tachayogera ko dala toina bo bawulira lwaki tebakisoka kuba tochi mwaba ababaka abo nabo basoka zuku kenti maddagwa muwerezani akantu jigege o utugeze mubanga message yabadde agenda honorable zake ebate yatuse paka okulaba yatuse mwe nyeke kintu kyakoze wakuba obwa kuba bumbirira ate sikuba mubulizayo bwe bawenso bijakoze mwe nyeko tugende maso ebizu byetu nabye ebingi okusinzira kuza ato kudda kuzake ebizu bya zak bye bitu ebizu byetu nabye ebingi nnyo kusinzira okisengera kudda kuzake wali abakaba asimwao yesebo ochoyogeddeko kitufu wali ababaka